Gyenkaaga lwe natandika okusomesa abantu eri ewaffe, okubasomesa nti eddagala ly'obwavu bugagga. Kati bano abalunzi beiganya Katonda ti Katonda jangu olime omuddo, bw'oba togulimye ente zigenda kufa. Ente zo Katonda yazikuweereza zirimire omuddo, oba ekyeyawo ekiri oba tekiriiwo, ate amagezi weegali. So wano ndabyewo akatundu k'omulimu ogwo, kubanga kyemukoze wano kwe kukola silage na hay, okutema omuddo ne mugukaza ne mugutereka. Naye njagala mwongereko okufukirira, kubanga okusikulabye okufukirira, kubanga ebyammwe byangu okusinga ebya Bulaaya, kubanga oyinza kutema omuddo n'ogutereka ate n'ofukirira n'omukyeya, omuddo gukula. So ago amagezi gonna gali wano.